Robert Kyagulanyi Ssentamu akwatidde ekibiina ky'NFP bendera asembudde mu kibuga ekijinji okulekera disitulikiti okuli Bukedde na Mutumba okuyiga abayo. Okwenja akalula kutandikidde mu disitulikiti y'Ebugwere ng'olukuŋŋaana lukubye ku kisaawe eky'Ebugwere era abakulembeze mu kibiina okuli Masi Walukamba eyaweereddwa akadde okuva ku kifo ky'omubaka omukyala ow'Ebugwere asuubiza abalonzi singa bamulonda wakuyamba okusitula embeera zaabwe nga bafunira akatale gye banaasobola okulunda ebirime omuli n'ebikajjo. Ife tuli balimi ba likado bali kwenda tubeewo tutya Bugwere tuzinamu Referral Hospital mulikuulya banange tuli kwenda ebyokusoma bire waigulu. Kyagulanyi kwogera ko abasuubiza okubafunira akatale eri abalimi b'ebikajjo n'okubatonderawo emirimo. Wetaazi kukkiriza nti abantu abalima ebikajjo tubawe obuyinza ku bikajjo byabwe babeere nga babirima naye nga balina ebuyinza okubitunda nga balina obuyinza okukola ebbeeyi. Bannakifo batambula ne Kyagulanyi bategeeza nti basaba enkuŋŋaana zonna gye banaalaga zigwe emirembe. Tusaba Electoral Commission egerera ebitongole ebyokwerinda babeere nga batuwa ebifo bye twagala okulaba nti tutuukira ddala ku Munnayuganda ne tubasaba obuwagizi. Luva Kyagulanyi ne banne beeyongedde mu disitulikiti Mutumba okuyiga abayo ena abaweereddwa akati z'ekibiina ku bifo eby'enjawulo basabye abantu okulonda Kyagulanyi n'akwatidde ekibiina ky'NUP bendera. Abasoga bakwenda ino akensuiso abende bakwasisa Kyagulanyi ngabo olwona abasize eddiiro okwegatta ku NUP bawola 10 abantu abakyuse ne balawa amazima olunaku olwaleero. Muzeeyi, you are very much welcome into the National Unity Platform. Kyagulanyi kwogera kwasabye abatuuze okumwesike bamulonde wa pulezidenti abasuubiza nti singa bwangula wakola ku mbeera z'obulimi okuddaabiriza enguudo n'okwongera okusitula ebyenjigiriza. Abasomesa baffe bajja kuba basasulwa bulungi nga kye basaanidde ate nga basasulwa mu budde. Abasawo mukola omulimu gw'amaanyi. Nze ndi mwana wa musawo, manyi bulungi nnyo embeera gye muyitamu nga mutujjanjaba. David Tamale yakusakidde eggulo ku Bukedde TV. Njagala kubeebaza ab'e Bukono oba Namutumba okujja mu bungi mwe muti